Polisi yokalero ngedumirwa osiwayo Dani Ampadde ekoze chikwekwero mwekwatiddwa abateberezebwa okubeera abamenyi b'amateeka 20 era ng'ekikwekwero kino kiyindidde mu kitundu okubadde Kalerwe, Kigundu zooni, Sebina zooni n'ebirala nga kivudde ku batuuze okwemulugunyanga obubbi bwe bususe mu kitundu kyabwe. Abakwate bano bateega abantu nga bava okukola ne banyakula amasimu g'abantu ng'emmotoka ziri mu jjaamu n'okusimula emmotoka eziba zisimbye mu paakingi. Babasanze n'ebintu by'okozesa okutigumya abantu okuli obwambe n'obuma obusimulula emmotoka. Wali wana omuvuka polisi gwe kutategere kisekeri ya Swaibo ngona abadde ne boda boda namba UDS 679 S ngeno gya badda ku eso kuvuga ababbi. Wabula no yezo bine polisi nge mukwata. Namvuka twa hansu bwango nabadde amanyiddwa mukutugunya abantu nga badde aludde enganoizi wa polisi wabula bwe mukute n'atandika okubuzaabuza polisi ng'agitwala ku muzigo wa Tasula okutuusa bw'agitwesesa ku ggwenge eno polisi esanzeyo muvuka ku Zaire Ntege n'etandika okwaza ennyumba. Bano beewunyisiza polisi bwe basanze mu nnyumba nga mulimu ebyambalo by'amagye ssaako ne magazini y'emmundu. Bano oluvannyuma batwaliddwa ku polisi okwongera okubanoonyerezaako. Atwala polisi yokalero Dani Ampadde aregeza nti abakwate bakutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe. Bonna balina fayiro ezibanyuma era tugenda kubatwala ku fayiro. David Tamale yakusakidde gwino ku Rabukede TV.